Christian amanya anze segawa mulishi mwebale kulaba kusano kugoberera nteka teka zonna zitubera tumatusizako anatera tolekera kusawe chenyo nyentebe erango rugena tugena rutambula budde bwachiro okutukira ddala owo mulenzi chinona nonga chiri ruwero waneno no tweka tidwako omu kubaganda bafe mikwano jafe abasanyufu era abasazeho okujja okwaniriza sister sanyuso kula ba mama kale se mwebale mwagala munange tuino mwagala okay nze kulinze kula wale kuchisabe ngo mwaniriza ya mwaniriza kuba mwisi kale kale banange yoyo ndoza sister katuolekele kusayache nyinyi ntebe katika kati tutuse ndoza wana tule mu district ya Luwero. Luwero wo bulenzi ewaka chalo chikomo. Chikoma. Chikoma eno mu district ya Luwero. Tukome ono mchala Olivia kosa ne mutowe obayani Martha. Yes. Sorry Martha kewa bulono Martha owaffe. Bafana na bulungi nyo banyirira botunulira waneno ku mukono gwange ogwa right waliwo mukyala afananira ddala ng'omukyotala ng'omuzungu era mu butuufu nze nange ngamba singa ne at least tusobodde okubanga tumukomyawo bebe ogolawo wansi yabivuddemu dda yagambye nze bya surprise sabitegedde naye kati we neebuliza mukyala Olivia ebintu by'okukutula mama omutima lwaki mama tasobola kutuka mutima mama akusuubira tansuubira lwaki tiwamugambyebirowoozo ebyo saagala njagala mukolera surprise yeravu nyingi nnyo kati sisita waffe naye olukwe mwaluli kati mama agenda sanyuka ennyo wakuyisaamu empina ga mwana gwe kitoke tomanya bajala zi tears of joy maybe tears of joy Okay. Kale muri bagumu? Munywedde. Kale nenge kisinga byonna kuliko olugendo kulika yo kucheyo webale kutuuka webale kola. Nze nno nasanyusa nga ngamba gwe mundi gwa ngusoso leta omukyala ave Canada. Naye neewunyiza okuba nti nno ova mu United States of Saudi Arabia. Okay, webale kola. Kati ffe katuolekere mu kitundu ndowooza bwe waneeno ewaka. Nga bera mabali bali sijja kwetekera masanyu kale kale katolekere mu kitundu jitulaga aha uyo tani Ah, can't go.
Thank you.
Yes. Ah, mama wa fomulu unji gote wa unisi za yani. Bebali wa nene ababili. Neye oyogede ku mama. Nendo uza dima tuge na musanga no mugu. Mama andaba mugu mumu zi. Neda mkwana. Hmm. Nende firstborn. Firstborn? Oh, oh. No yogera kutata. Nengamba, haa, tata alabi kawage na musu la muntebe nga mkwati. Nene endaba mugu mumu zi. Bebo, wazadeba. Okay. Majo mama mziza. Mama wa fomulu unji. Tusa nisokura wa mama. Tusa nisokusa anga mama. Okay. Mama, osaze wa umusapraizinga. Simanyi chigeni lwa chibadide mwini. Mjani vao mama dao. Mama wa fomulu unji osaze wa umusapraizinga. Simanyi chigeni lwa chibadide mwini. Ekigende ekibaddewo ekituufu mama wange abadde yeeraliikira ne taata wange lwa nsonga nti kontrakiti yange yaggwako yaggwako mu gw'omwenda nga 2021 guno omwaka naye nga beeraliikira kontrakiti eweddeko naye tebandaba nga beebuuza buzibu ki obuli awo kati nenteesa n'omuntu omu eyeeyita muganda wange naye ŋŋanda bamufaanagana yabalyamu olukwe n'atabagamba Kugamba inabio kuza binji. Binji. Unguwendo buhizo. Unguwendo buhizo musonge. Martha. Martha. No manyanti no mama o netata o. Mbutufu bela likiride. Gweno sirika uko simu sango kwa nagoma. Simu sango. Obulamu wa mama wange mbumani mbumimiride. Nubwa tata wange mbumani. Katutoba tutu wakala basa nyusa. Ok. Kubanga boba abadde nendo uzanti. Uono. Kontrakti yengeliji ya soka jiwaji sazamu. Anizo kubanga afu ideo uzi. Ok. Netukora dilu na ye. Tumakore the surprise. Netukianga tibachimanyi kubaye mamu ready ya badda udeudo. Mitima anga manyo mbitagenda kutu. Oh oh. Banda anga baga ama surprise ye kuteyo. Mugambe konti mbutufo chituko ze. Kakuteyo kati sawa zizi nuzili sawa sadu ze chilo ama nya ziko nyenya sawa nya ani abadde asubira anti muganda wafa akoma uzine sawa bigwe wanange waliwo yakoze olugambo yomukubo tuli basatu kati mama kankuite mama siwe chidi kubache mani tata bazukuza yula chita sikuite dara narungu mchara narungu okumeo waneka chichi obaduwe sunga okulaba ngotuse mu Uganda madi ni sungu okulaba chisoka kubazadde bange abana bange baganda bange emikwano enganda omwami tebili bonna kugamba kale bonna negomba okubalaba sina gwenyinza kusosola kati omukisa fa basoso okufunanga okula bakwali ku kisaawe era kyenkana mu abasoose lwa nsonga nti bo tebabadde na busobozi ate badde surprise okay obadde owulira otya mutufu okubeera eyo ng'obala ennaku lumu bbiri ssatu nnya badde sebaka waliwo omuntu atebaka sebaka naye tunasumagirako sinasumagira kuba mbadde n'essanyu nti nkomawo waka Hey. N'okulya kunnema. Kwe gamba singa nyonyi ziyimiriranga takisi wali tuuse n'oyomba bannange tugende lumu. Era babadde batuyisaamu ebyo. Okay. Kati otuuse waka. Tusuubire okwebaka ennaku nga mmeka otandikira okukola emirimu gy'ewaka. Wiikemu. Bwe tosobola kudda mulungi ansa yange. Taata. Omukyala ono aleeta ekyo. Ayagala kukola mirimu gy'awaka. Atenga yakakomawo tumuwe banga chatandikirewo
kusinzira kubula mu bwa baddemo. Demiri mujadde akole. Kimanya abadde akaza nanga kala. Demiri ku demiri kuumura. Na wakisaba omwezi. Newe guba mwaka. Tujja mu kisabulu. Anange. Nako soro kukiriza omwaka na bakufumbira bufumbizi. Okay, oyogenda ku bintu bya dosinga okunisinga ngoli kucheyo. Nera ne mu byokulya oyinza ogamba nti mbutuufu akawunga ako badde. Ekikugezeza n'okunyiriza ttooke. Si gamba nti bira byakulya bikunyiriza. Owa mirembe. Omuwala kubeewera emirembe. Ekisooka ffe kennyini ffe abeemalako emirembe. Nti wenaakola ki? Wenaasiikola kino omuwala bw'ajja kuyomba, omuwala bw'ajja kukola ki? Ebintu ebiseera ebisinga emirimu obanga ali mu maka go. Omuwala bwe yabanga musajja we. Kituuka ekiseera nga gwamutegeerera mu nyumba muli. Nti gwamanyi kino kiri kibeera wano kiri kibeera. Okuggyako omusajja. Tomukwatira ku musajja. Ate ogambye omuwala bwe yabanga musajja wo. Ati omuwala bwe yabanga bbaawo nti leka ngeze nti oli mu bufumbo era tubanga abali mu bufumbo. Nti buli kamu olina okufaayo. Asobola okutuula wali n'agamba jangu ompa olugoye olwo luli awo. Ate gwe nga gwayita oliwa. Ng'olina by'okola oba oli mukozi bintu. Lwaki kibaluma nnyo nga tebasobola kukutama? Kuyimirira nnyo. Oyimirira kusinga okuva ku makya paka. Kati ye kye kimugaana okuweereza olugoye? Lwakusasula zaaki? Yakuleeta kukola ki? Mbadde manyi yakuleeta kukola mirimu gya waka. Gya waka nti era gy'olina okukola n'olugoye olwo lubeera. Kati kambuuzeemu ogambye muwala bwe abanga bbaawo. Ky'ogamba abakyala Uganda babacunga we batyo nti mpereza olugoye. Anti era omukyala ateefiirayo beba basajja be balekawo. Kwe gamba tudde waka tugambe omukyala mpereza essaati eyo. Mpereza gundi eyo. Ngololera omwana w'essaati. Awo batasusse ku ekyo. Muwe mmere. Ng'alinga akulunda. Okay, oyina kwokoonyeeko. Byonna byonna bikole. Naye omwami we totagana. Oba ogenda kukola. Ate ki ekikutta gwe toli mukyala wuuyo bafaana. Wagenda kukola ki? Wagenda kukola sente naye ate wofuna ku bebe. Okola sente ate n'owerijjira ku musajja w'oli. Oba werijja oba ye yabakugambako. Ekisooka bo batumanyi. Enkula gye twakulamu si ye yaabo. Tuli baofunye okukola. Twakula bubi ky'ogamba. Ate ffe twakula bulungi okusinga. Gwe tolowooza nti obulungi bwo bwe bwabalala. Era senga tebubadde bwabalala senga abasajja baabwe tebibagambako abo abaana bakwana mu biyumba. Abajja sikyamukiina nga wona akiinawo. Si kukiina kubanga leero wakukiina n'enkya n'addayo n'akiina. Kati awo bw'ogaana ki ekiddawo nti ye bboosi wo? Anti waba aganya omukyala ye bboosi mu nnyumba. Si mwami. Era ne bwe bakusasula omwami. Amaka gani akola sente zimeza aba maka. Omwami yakola naye omukyala yavuganya amaka amaka ge. Yamanya nti kino tekiriwe, yamanya nti omukozi yasasula, yamanya nti omukozi akola kino. Kati kambuzi. Omukyala wabanga ye bosi. Kitegeeza nti yaba kuyinako obuvunaanyizibwa. Yaba ninako obuvunaanyizibwa. Otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi. Eyo gye wali mu ggwanga. Wali mu ggwanga. Saudi Arabia. Ani yakutuma ku kisaawe? Eya kima kusawe yali madamu ne muwala we. Ne muwala we? Watuukira ku office? Natuukira ku office we bansanga. Si mwami ya Kati omwami oyo musawo obadde okomamula basaame. Komulabako nti kati ali mu ddiiro n'amala n'abulawo nga kibuno. Omwami oyo mbadde nkeera ku makya ne muwa amazzi agabuguma agalimu ennimu. N'amala okuganywa ng'omukyala yeebase. Gayamba ki ago agalimu ennimu? Gasala amasavu ngeri bo gye babeera ku by'amasavu. Kati nzire ku mazzi agabuguma agaliko ennimu? Yes. Tegatwazaamusa? Buli ku makya. Agabuguumirira n'ennimu. Okay. Then we maliriza ne wayita eddakiika asatu ne mufumbira amata nga mulimu kaawa. Muntu omu yabinywa? Muntu omu. Simuliramu by'ofumbira abaana na mukyala? Abaana baabwe bakulu tebatera kulya, beefumbira nze nange neefumbira byange nabo ne bakulu. Kati omaze omufumbira amata ago? Ki ekiddako? Ekiddako nga nkola emirimu gyange nga nze gibantu gye nnina okukola. Ebyo olina bikola nga tezinasukka ssaawa mmeka? Nkeera ku ssaawa bbiri n'ennongoosa paka ssaawa nnya. Oba olongoosa ki ekyo? Nnyumba maka. Biwera ebisonga ebisatu? Fulo bbiri. Ezaati? Ez'ennyumba. Ogolongoosa ki? Nnyumba. Obadde nono mayiti mu kiyumba owabaddemu bw'omu. Ennyumba ewaddemu ogirongoosa n'ani? Mbaddemu bw'omu.
Sura biri muntu omu. Nenga to komyo to winyira nti obo mugongo kutusechi. Wadoli kwasaganya nti obo. Omugongo gutu okisera ne gumanyira maguru ne gamanyira no sigalanga to chaina maguru to chaina mugongo. Eh. Ya. Ngotuna butunuzi boti. Ngato ina cha chikole. Family ye badde ya abantu bameka. Abantu bali batanga. Bali mukaga mama mama omukyala nafa. Ngachitalumi ya fanga joli. Ona jaja. Eh. Bukadde. Ya ina sukari. Ikali, ankulaba, oyogera mwe bitono tono naba ndaba tono tono, ogamba wai, kangende kuchiyo. Che chakwali niza government kogendo, chikaza nukuli. Bisa labi nina kuzino. Omchala atakula atasula kubira. Omusajja batukole nda abachala ba. Ate nacho okubira musulo obuvunanyizibwa mwe obuvunanyizibwa mwe nga abachala. Nga abami nange bansobera basulo obuvunanyizibwa bwabwe. Oyinza okwesanga nga omukyala alina abaana basatu oba nanga ye maama ye taata. Lwaki okyogera bw'otyo nga tuzze tukyogerako nti tukisazeemu? Tekisoboka, tekisobola kisazibwawo. Kuba kyajja ate kyagenda mu maaso. Kati tulina okwefubako ne tugenda ne tukolera abaana be tuzadde. Ati bw'ogamba nti gwe taata, gwe maama, obanga agamba nti gwe avunaanyizibwa ku school fees n'okulisa ewaka. Waliwo omusajja ayinza okubeerawo nga tasasula yange. Bangi. Nga talabirira bangi. Nga alina omukyala omulungi ogwo nga gwe. Bulungi. Sooka obuteeke bubali naye nga bangi. Ebyo mbadde mbimanyi. Nti bibeera ku muntu oba katugeze omusajja ng'afunyeyo omukyala omulala najja mwejemize. Ate n'abasajja b'ennaku zino tebakyayagala bakyala batayinaawe. Eee! Ayongerezaako bongereza. Leka naawe, singa emboozi zino tuba tuzoogera tugamba abasajja abamu. Bogamba. Bonna, mwemanyi bonna. Naye wano ndi mukola. Bonna, naawe omugamu oli. Kati salibaki yo namuteekamu nga tamini. Ate nyimwogeddeko, nze ngambye ggwe. Kati kwa gamba, basu robu vuna anizibwa. Nabanga gwe, mama, gwe tata. Kati, wanowe nkuchallenge ingida. Okede kumachori nyo ogenzi. Wadwe weleza abani ngoye, ofumbe mmele ogenzi. Kati aha, obote ya mama nga gwe tata nga toba fumbi, tubo oleza. Awonevali zavaza deva, angira njabeva zake insuso nga tulifeka. Nga mwole mweka? Kano kapabuli kinza wa soko bebaza. Tuweanza nyo tuweanze getata. Baraka Allahu fiku. Fiku mbaraka Allahu. Okay. Tuweanze zanyo wa nage. Inambe wa lizo kumbelirao wana bangi wabu wakuzi. Baluwa, wadwumi, soko je? Soko je, soko je. Olaba we musika wa nini? Kwezi nomolezi. Ono yani, yenakato babidi. Ata. Ata. Waswa ba mas. Oli nakatu. Ari wa nakatu. Naka. Naka. Ekina gezo ina abalongo. Bema na abalongo. Ono ye nakatu. Ono ye babiji. Kizaliwa. Kigongo na abaliwa. Kanaba. Mbada manchu kongo ya first born waba? Ya, haba ni basoka. Bana nge mama weba likuwea nabalongo. Miki saye jonange nandi jisabieko, nengenda nemfu nabalongo chilo chino. Obani nasoka kuwasa. Soko wase. Ok. Kari, kati mwombera po yeti. Otuka mchimba chwa mwarabu. Bichibi obaddo singo kusanga yunga, biku somoza. Mutufu nogamba tata mama. Singa kisoboka nali baddawo waka ne komawo ne mbalabako. Okusooka ndansooka ne nebaza sister wange. Aliwa. Ebigambo mu bigaya wagambye mukwano gwo. Iya yita muganda. Mukwano gwange ate muganda wange. Ne nebaza omwami wange naye abaddewo. Akubereddewo. Nebazadde bange babaddewo. Mu nsonga eyo. Ebiseera ebisinga mbadde ngumira ku bano babiri omwami ne sister wange. N'enguma. Ng'ono wakugambayo munnange kula. Oli wanvuma kuba balina ebigambo ebibi omuwalabu asobola okukozesa ekigambo ekibi n'alowooza nti gwe oli musiru totegeera. Naye n'osigalirawo n'obusiru bwo. Ayinza okuwuzanaga twala eri. Balina ekigambo kye basinga okukozesa mulambu. Omulambu? Ngakyogera mu lulimi ki? Mu luwalabu naye ffe katulumanyi. Bakiyita mooti. Oli muti. Toli muli, oli muti. Muti. Oba muti?
Mufu, gumulambo. Kati lwacha kuita mulambo ngate gwa mufumbira gwa mutegekera bulichimu. Kati gwe wefulo omugezi no muddamu, gwe mulwanyi lwa muyombera. Ekivamu apera li. Atosobola no muwalabu nawe. Banji baba kuba. Atembula bagamba omukonera ko tekale kulamula sina china enzo kufumita ekiso. Ba kusiba obane bakulamula kuba eri nsi yabo. Waliwa baba ako ne bakulwana. Banji. Walu embera yetu sewona ino gamba singa kisoboka nali katuze. Because enyo. Ngacha chikukomako. Mbera one nebulia nempulia nebigambo ebiva mba. Sometimes ekubera kwebulirira. Oyinza uli edoze ya sega wangu. Kati olaba omwala bayinzo kuvuma. Nogena nodda mu mmiro oti newetunulira ko oti ngokaba. Nogamba naye nkaba kiki ekyandeeta okola nange omukazi omukulu nkabe kati ate ola abaana abali ewo. Ebyo byogera mu mmira. N'okasangula n'ogenda n'oddamu n'okula. Kati mu bigambo byonna ekyo gwe bakikugamba nti oli mmooti kikugjako ki? Nze nakimanyiira era abadde akimpita nange n'eziramu ne nkimuyita omwana naye maama abadde takimpita kabeere omusajja. Omwana wa myaka emeka? Abiri. Oyo aba mwana? Mwana abeera baby of course abeera baby. Abadde abeerako bakakyala omukyala. Olaba ne taata wange ono w'abeera ne maama we. Abeera baby era bamuyita baby mu Buwalabu. Ayinza n'okugamba twalira baby kyayo. Togaa taata kawansi emyaka ana. Amuyita baby. Baby. Baby atanywa kitwale kigane gw'oli mukazi mukulu n'owaba myaka abiri oba kumi na mwenda oba mukazi mukulu. Oyo omwana abadde muwala mulenzi. Abadde muwala. Ine muwala lwaki oba ovuma munno omuti. Anti ye kati yakimanyira oba manyira bakolerera. Naye oba lwakuba abadde ageranya obulungi bwe n'obubwe n'awulira nga kimuluma n'ayagala okukoneyo akagambo. Ayo songa n'abakazi munnaanyi olwala bamusingako wala abaana b'omukyalo oli baba balungi naye era tebakwenkana abalungi nnyo wangambye ffe tuli balungi okusinga abawala tuli balungi emibiri gyaffe migimu oba nkugamba emmere yaffe kwegamba opimapima mukkire ziba mu ntebe zikuwona ebisatu wano waliwo kinaana awo waliwo ezisigadde. Kati ate nnyinza n'okubeera wano tolaba nti kati nyirya n'enfeeding olw'okuba nti nninamu kiri ekyeri ebisabusabu biki biki biina okufuluma nebikola ki nebinzigwamu. Mmere ki gy'obadde osinga oddi eri matooke naki? Emiceere, enkoko, nnyama. Mukama Katonda wulira. Mbuuza nnyama yaki? Nnyama yaki? Nnyama ya ndiga, nnyama ya ngamiya. Enkoko bino ebikoko bino ebinene. Nawe bwe kulidde naku satu nze njira. Yeyi jibalia. Walona ekulya banga ki? Weeks bili satu. Naleta nakuba mu freezer. Enyama ogifumba otya okugwa muli eddagala n'owoomerwa? Bagitokosa kisooka tebasiika nkoko eyo bonga bo. Agitokosa lumala ogitokosa n'agiteeka mu oven n'emyuka. Tebalya supu. Odumu lwe balidde supu naye basinga kulya mmere nga temuli supu. Simanyi lwaki. Kati gubadde olya ki? Bye mbadde ndya. Olw'okubagamba munnanga katooke nandiyagadde okulya. Nkajjewa. Eri teri matooke. Mpozi nga gasitudde ne ngatwala ate eri. Teri. Tebagamanyi na gamanyi. Naawe gy'obadde ogumirako ng'olya. Bye mbadde ngwa ate nga ndiira ddala. Kati kaakati gwe maama gwe taata opulaninga ogenda ebweru weebuuza kwani. Kuba oyina osobola okusa omwami n'akkiriza n'ogeramu ne bazaddebo nayo ne bakuteekako omukisa gwabwe. Taata ne maama basooka kutya? Okutuuka onkulaba? Ogenda. Nga batya kimu okufiirayo? Igwe? Era Katonda mwebaze yabadde mweno ensonga. Katonda yabadde mu nsonga? Katonda yabadde mweno ensonga. Tuyimba nnyo bannansi bawulira. Njagala eddoboozi omu nga tusobola oyimba naye aliwa akategera obulungi aliwa tugenda tandikira awa. Heye tebannamulogako baakulogako. Kale Katonda yabadde mu nsonga abazadde batya
bamala ne bakigumira bamala ne bakigumira ne bavano ne sala yabwe n'abana bange no umwana wangu yomuto yankwatako ne bansabira wogama to bazeye myaka ebiri ono mwana yali ategeera yali ekusinziira yali wa myaka ebiri kati naye naye yaleta omukono gwe n'abutaka n'abuteekako n'asaba tata wange mama wange baganda bange bonna kati tewali okusika mugwa wakati w'omwami nga gamba ogenda wanga nsobola okulabira n'okuwa buli kimu teyalina buzibu mwekyo omutumireko munango muntu ntumire omwami wange mwami Williams Kigundu Ssekitoleko Bwankima bannange oyo baba wange mulambo oba musinga ku buko ansinga baina emyaka emeka kati kakati otuuka otuuka ku kisawe ky'ennyonyi y'Entebbe otuuse ku kisawe ky'ennyonyi y'Entebbe abo osimbula soke tujjamu ekibuuzo kiri nkimalirize bimu olina emyaka emeka ndyoke nkubuulire woyita omwami ndi kama ateriko omuliro gumala genda leo tunakomaawo oloza nkugamba emeka Jona jono ngamba. Wala ugamba mtu ufo genda wakana. Ah ah, tewali buzibu. Kati wali watene uganti ni nini miaka 2 mu. Yowe meka. Ndio muri. Kaso ke kuvuge muko bwenti, au tujja kudira nga tumalize. Kale sebu umuyoka sitakutagwe ko. Eh, kati ka kati watu akusaye nyenye ntebe, watu okira okugenda. Chicho wala bakogeno singo mizinga chore se Uganda. Bonna. Sina gwenyinza soso. Okay. Katika kati mbutufu ekigendererwa kyo genda ebweru kiki wali oyagala mbutufu okufuna ogamedi nyanange mu kyeyo nga nina kino oba kino oba kino. Okusingira ddala nali neegomba okufunayo kwa poloti. Nefuna akayumba wadde sinnatandika. Naye nga neesuuka. Poloti yaffe weno. Akayumba wekani? Sinnatandika naye nga ngenda tandika. Njagala obeeko omuntu kuweebaza. Asobodde okukwasaganyiza ensonga ezo n'akuguliza poloti n'akolera n'ebirala. Tannamanyikibwa kati, soke tumulege. Tumulege? Kale, weebale nnyo gwe nawe n'asobodde okubanga oyambako mba kuyita mu mukyala wafumbirwa Bankima. Asobodde okuyambako ku mukyala waffe n'obaako ne waatuuka n'abaako ne kyakola. Okay, kirungi nnyo ekyo. Kati bw'ogamba nti tunazimba mu nyumba obanga agamba nti sawa yino osobola okwemulula n'oddayo era nina essuubi bannaki kati buli mukazi alina passport afuuse wa bunkenke nina essuubi lwa nsonga nti ekirooto kyange sinnakituukiriza mbadde mmanyi nange njagala nzije wano mpeeyo bazadde bange kasukaali bukimu wenkaba watoddayo Nyinza obutaddayo nyinza okuddayo kale nina essuubi lya mirundi wentyo. Omwami anaakukkiriza okuddayo. Era ajja gaana. Kati ogenda walaza mpaka. Ekinaagaana nja kugaana. Anti kati obufumbo bwonooneka. Anti wekiri. Buli omu afuba atoba kubeera mu maka amatebenkevu nga alina omwami we. Gw'omulimu gukusingira omu amaka. Kale nina essuubi ly'obutaddayo. N'okuddayo ndi awo bwentyo. Wakati kikumi kikumi. Ikali naye weebale kukola kati sofa mpaayo ebirala awo bye weenyumiriza mu kyeyo ng'oggyeko ako kapoloti byenenyumiriza mu kyeyo ngaki sobola okuŋŋamba munnange osobodde okulabiriramu n'ebirala gwamanyiwe oba osobodde oterekawo akasendika okukyala oba akokwanjula Oba osobodde okunsonderayo obukadde busatu bw'ogenda okumpanga surprise gw'amanyi. Ezo mwami yalina oziteekamu. Ez'okwanjula biki biki. Anti wagambye mwafuna obuvunaanyizibwa gwe maama gwe taata. Kitegeeza nze olina kuŋŋamba bugambye yambala tujje mukulu. Saawa yonna. Kyeddomola? Oŋŋamba nga bukyalina manya ennaku ze nnino mmala nga sinnada. Okay, kale baako abantu b'oyinza okwebaza awo abakubeereddewo mu mbeera yonna ng'otandikira ku nze. Ntandikira ku ani? Nsooka okwebaza Katonda wange. Amiina. Era mwebaze. Katonda sibafefe. Kubanga abaana bangi be mpuliddwa babendabye nga babazza bagaddiza migugu.
Nze mwebaza olw'ekyo nti sibaddeemu. Nneebaza maama wange, taata wange, baganda bange, abaana bange, tomanya, bulayika nabo badde busaba, gye sibadde. Kuba badde bambuuza nga maama okomawo ddi. Nneebaza n'omwana wange. Bazobera kubeererawo. Okay. Kale, baka akalowoozo k'osindikira bannyinaffe. Abakyali mu biyumba, abalowooza nti Omuwarabu wa muzannyo. Abawarabu bano baawufu. Kuba nina abaana benzize nabo. Nga tasobodde kumalako kontrakiti emyezi 8 naye nga mulwadde. Mulwadde waaki? Yagamba mulwadde naye nga okusinziira omulaba talina musaayi, talina mazzi. Mayembe gamuwa. Mamuto, kirabika. Sijja kulimba simanyi kuba yabeena nga mulamu. Bambi. Kati siyinza kugamba kugumya mu gundi wange nti gumwokole. Nga nze embeera gye mpiseemu ate ye sijakola ki? Sijayitamu. Nyinza okuba nga nze mbadde mpisibwa bulungi ng'ate ye abaddayo ye waali ayisibwa bubi. Nga newe nnayogera nti ajja kungamba nkola ki? Neeyogeza. Naye okola kisinziira mutima gwa muntu. N'otulawo n'olowooza ninayo akaana kange kaagala kino, muzadde wange ayagala kino, muganda wange ayagala kino likangume nkuli. Naye ng'ogumidde mu mbeera ki? Waliwo okuguma ng'owaddeyo obulamu bwo nti ogenda kufa. Ne waliwo okuguma n'ogamba ebyokunvuma. Njya kimanyira kuba ntuusa ekiseera nga nzannya nabo, nzisaaga nabo, nga siina buzibu bwonna gye bali. Ya kuba n'omukyala akaabye nga nvaayo. Ate akaabira ki? Anti avudde entrance nga buli kimu mbadde nkitegeera, mbadde mmutegeera, ne wabeera omulaba ng'agizeegizemu n'omulaba n'omu ng'ate oli bulungi, aga asebase bulungi oba kino oba sukaali ebiwe bityo. Abadde mulwadde wa sukaali? Tabadde mukyala mutoototo? Omukyala omwana w'omukulu ali mu myaka 37. Mulaba ayingira enkaaga. Okay. Kati kaakati tebakwegayiridde kuddayo. Wabagamba alaali nti nze sidda? Sidda. Ngenda kufumbira mwami wange. Ei! Abamu bagamba nti Omuwarabu omugamba nti togenda kuddayo. Ayinza okulaninga ekikyamu. Gw'owagumira ku ki? Anti Abawarabu era tulinga n'abaddugavu. Abaddugavu mulimu ab'emitima emibi. Naye weeteka mu baddugavu? Ndi muddugavu. Kale. Kati? Namuwarabu era kye kimu. Nze famire yange gye mbaddemu ebadde ya ddiini wadde kali tekeebulizaamu. Naye eky'okutta mbadde sikirabamu. Mbadde sikiwuliramu nze nga nze. Oba babadde bajja kikola eyo maaso simanyi. Kuba omukyala abadde antwalanga mwana we, abaana b'abalenzi abakulu nga bampita sista, abaana b'abawala nga bantwalanga sista waabwe. Kati ekyo mbadde sikisuubiramu kale. Omuwarabu? Gw'obadde naye omukyala oyo omulungi abintu ki mubutuufu by'akoledde ng'obeera ku social media n'olaba abakaabo bonna Omuwarabu ankoze bw'ati nga mubutuufu gwe ekyo kye yakolera mutima gwa zaabu gwe yakulaga. Nze ekizibu kyange kulya. Kulya. Nsibira siba friji yo naye w'ogimpa okulongoosa osanga nkalu oba kitundu kyayo. Mbiteeka mu luumu n'ekyusa ndya. Ky'ova olaba mwebaza olw'ekyo nti tamanyi Luganda. Takola ki? Abadde takikola. Naye Abawarabu abasinga friji ezo ziriko ebisumuluzo. Buli wajjayo ekintu ng'alookinga. Nina gasira n'abategeera. Ekizibu kyo? Kulia. Mbadde mmanyi ekizibu ky'okujja ku Wi-Fi. Wi-Fi si kikulu kuba n'ono nzija ku Wi-Fi nga siridde era kigenda kuba kizibu. Wi-Fi nsobola okubeerawo nga nzikuse era ekyo bujja jimpa. Kwegamba weba tuteeraawo ebyokulya nga kilo 7 ndyako 5 nkaaga mu 5 ne nnoonya we ziraze nga siziramu. Ebiseera ebisinga mbadde mbiterekanga mu luumu we mba nga ndaba ekintu nkyagadde ng'ate abaana tebakikkiriza nkiwaateko. Kati kaakati engeri gy'ogambye nti ekizibu ky'okulya sikibaako na buzibu. Kati kansooke nkwegana amazzi ogogole ekyenda waawe ogenda otteeka emmere. Sooka okwatize wano onywemu omumiro. Nywamu kuba obulamu bumpinyo. Walayi kituufu kuzibu k'okulya naye n'okunywa kizibu kyo. Okay. Kati firiji
kasaba jitekao neba kugama anti yiyo wejavane wifi wakage gawate kagenda masanze geo ge saudi tegagenda kwa gama angabisi bizibu vyo yo wifi mbade mbeda na yoku vareme ugomoze kukuba neche chizibu wajyo liye yu obanene wale Uganda wale vyokule vyoku globu guza babuzeze omoze kuneno gusinze kuli lawa eno yavana kweno yavana kweno gwakulya buzibu bwamanyi ngoma kafana nye bisere ebyo nga mwami chigundu akudatinga na gamba bakuwe choyaga obaka kagamote kaberanga u agamba bwana no mwechino na chino full stop ogenda out era we wa mukukatiyo wakiri ojiteka ko munsawo ngate badabye naye onsanyu sizanyu kuba mutufu abana babala abali baloza anti omuntu alya abaya bijja abamubi kati mutegedde kye bayita emmere kye ki omukyala alya laba wafaanana lunguso olye toyagala kulya owoza okuuma figa na bigala tunulira omukyala abalina omuze emmere gibalidde musigirya omuwala bwe emmere gyakutte musigirya ekyo kye nasooka okukola nti kubaba ogenda kufa enjala naye nange sigirya nze njirya kubanga onoogaana emmere gyalidde munenkya kyagenda okukola kye kigenda kuvaawo kuba omukozi gwalina semba yoku emmere enkwatemu ebeera left over omuwalabu omukozi fenga fe oba batutwalanga ki bo bamanyi tetulina bantu baffe tetulina bazadde asobola n'okugamba yongezayo contract omufilipino ng'akola emyaka 6 naye n'atamanya nti olinayo bazadde bo nabo baagala okulabako abaana bo baagala okulabako ng'ate ababa asiiba abalaba nga ne lwatalidde omuwalabu oyo maama w'omwana ayinza okulwala omwana we nga talidde kimuyisa bubi naye gwe n'atakulumirira bantu naye kati kakati mu mboozi yolaze nti gwe wafumbanga emmere olusooka okulya nga tonnabagabula nze yafumbanga naye kati mbadde nkugereza nti bano abaana abagamba nze sirya bintu bye bakoze eki bye baliddemu naye nze kubanga olumu mbadde nfumbanga emmere oba abagenyi bazze n'ofumba emmere yonna ne bagiyiwako n'ogi bagitwala kati nga oba oyinanabaolabubapakibaswama emmere no bakuŋŋaana ku lusowaani bati ne batuula ne baliira wamu abantu bataano si bataano bokka baba n'abagenyi nga ku lwokutaano ku lwomukaaga bo bakyazakyaza bukyazakyaza bakyaza buli lwamu ku lwakutaano n'omukaagakugamba ngaomanya ogwo gwakufumba mmere ewera kuba nnasooka nga nenkweraliike ne kati kakati awo lwomanyiza nti ku lwokutaano lwamukaaga bafumba nnyingi olwo ng'aniakuyambako bwekyo mbeera bwomu mbadde mmere emmanyi emirimu awo giba gyeyongeddeko oba wakimanyiira okay kati kaakati abaana beetisa okulya emmere y'omuwarabu gyaleseewo omuwarabu amanya nti togiridde ogigaanye kimuyisa bubi mpozi ng'ogiyiye alaba naye wogiyiwa nga talaba tebimulya kuba emmere egyoyiye bye ewaabwe ebeera halaamu teriibwa mmere teri kuyiwa mmere ne wasanga kakyere wansi kamu akalondawo n'akawa enjiibwa tebayiwa mmere muwalabu kugamba ekyokuyiwa emmere bali bakiteeka bali okay kati omuwalabu ono mu butuufu wanyumizaako n'olaga nti n'olugoye naye lubeeraawo alukutuma gyegyemize gye basinga okubeera nabo kati nina omuwala abadde ansumbuwa ng'ayinza okukanyuga ekisumuluzo ky'emmotoka awo ng'ayimiridde ati n'akikanyuga ng'akigenderedde najja n'akuyita ng'oba oli muggo n'agampa ekisumuluzo ekyo n'akisonga nakaati kati gwomumanyi wansi wano waayimiridde wokutama n'okimuwa ng'akusekerera aseka mululimi ki kuseka nga wonooseka batiizinga nnyo ekizibu kyabwe kye balina batiizinga nnyo kulaba oba onyiiga otya omuwalabu kasita omulaga obusungu bwa obusembayo abaakuyize amaze okkisuula ozze okironzeeyo kimu wadde akusekerera talina akagambo kakusuulayo talina akusekerera natambula n'agenda ate nze tebadde tebamanyi busungu bwange nakyewala nnyo saagala babulabe kummanya kuntegeera kuba nange sibamanyi omuwalabu yakusekera nakusekera paka lwomalako contract naye nga tomanyi kiri ku mutima nakulaga nti akwagala nnyo naye bakyasinze okukyawaffe abakozi ababakulira kuba tuli bamasiikiini tetulina kye tuli ewaffe teri mmere ewaffe teri buli kimu birabira eri ffe tugejja ki mpewo
Bote babimanyi. Oba manyi muli pa masiki ni chechi kulete wa mwenge wa mosobolo kulio kunywa. Lwaki obirie atenga buli kimwa abachi kuwa osura wa bwere. Era wa kulaba ngogeje. Mere yangu lidogezi. Awo baba kugamba obugamba. Ate lwaki obwo yagala omuvira nto de Uganda ate wagana. Tebagala kwejja ko bakozi ensonga lwaki batutta. Aba kuyigiriza buli kimu. Kuba wana kuyigiriza buli kimu. Jagenda ate walala wakuwa kaka center akanji. Atenga emirimu ye yagikuyigiriza egisinga. Mirimu ki gyakuyigiriza? Bingi, kubanze nava wano bingi nga byesimanyi. Wali tomanyi fumba? Okufumba nali nkumanyi, naye ng'ebyuma byabwe bisinga obungi sibimanyi. Keeki simanyi zifumba, mulimu n'ebi sweet sweet byebafumba. Omanyi fumba keeki? Byonna mbimanyi. Byonna biyigira wa Mwarabu? Wano lutandika bekero gyakolera ddala? Yes. Okay, kati okusomooza okwo, n'asula ekintu wansi n'agamba leeta. Aha, mu mbeera bwetyo. Toina unako ewa ilu kedi no gamba haa, ilu kambeko chenya nukula. Mama wabusimu anukula angako. Kabili tata. Na ya wana ambade mba anukula. Nezali kemipira? Ya, nadaro yoyo. Umazo mwa anukula, takulopa wa mkuru. Orede bazadebe ba mumanyi wa mtima mubimu. Mubana bababona, ba mumanyi. Mubogoze buli kimwa ayogera akalamuka ne wabeera ne baganda be. Yeah, watu hii weyakula. Tasobola kyo. Kati mama wagambye nti nno naye tuyali mwangu ngera tasika. Ekikwatagana ku bbaawe. Lwaki kiri bwe kityo nti omukyala yafuga ewaka? Kitono okuva ewaabwe. Kubanga kati nyinza okuba nga ndi mufumbo. Kuba ndi mufumbo. Aba saidi y'omukyala be bakyala. Aba omwami bakyala waliwo mikolo oba ki lwa nsonga nti omukyala yakuga amaka. Okay. Kale, n'emboozi eyo ndowooza nze ngenda kuba nga nkusiibula ate ndowooza tukwatagana obulungi. Sooka onywemu, ogayalirira okunywamu amazzi bwe bulamu. Onywera mu mutima. Kikulume. Taata wafuuye omulungi, baako obubaka bw'omuweereza. Taata wange omulungi, nkweereza byonna era omulungi byonna okumbeerawo n'abaana bange kuli kimu. Awamu ni mama. Mama. Basi. Kutana na mwini katakari ya uvali wati. Kutana na mkati mama wangu mwati. Hela sija kuwa baga. Yeso marachi nkula. Mama wafechiche wandi ya gadi. Omuwa singa Allah kuwa obusobozi oba kuwa furuso awerako mama wange tukula mu we business ayagala nnyo kola mukyala mukozi atetenkanya nnyo ngo mukyala kugamba custom terawo omuli mu business eyo kabijja ekiroto kyo kiri bakiwedde ajja sobolo kola asobolo kubira. Okay. Naye kyena soso kwagalako ekyamazima oyinspiringze nnyo abantu abali mu Uganda. Mwena abakazi abalowooza nti muli balungi munyirira nga temwagala kukola. Basire queen nookera ku makya n'olinda musajja watusega wavuze emmotoka mu mpewo. Mukuba oyongerako ne kino batuvuma nnyo bakadama naye eri erinnya tuli enyumirizaamu. Ya, kuba sire kwintazola kunsinga nga nina poloti eyo. Ate kuwaki? Walaba wafuna omukungu na bazimbye bikalina. Omu afuna omukungu ogu namugaba bibile bisomoza bye moto gagobona jigura dingo li muchi. Ah, era teba yiye. Eba ya. Sawa enaji mujja kuna mugampe bisumuluzo bye moto ke. Ne webe yange nga ndagita musendwa bagenda jinji. Oshimandi capital wawe motono. Kukula anjala foundation ingu ufuna msajari. Tansinga kufuna mwezi, afuna mmeka. Mwezi? Hey. Anti wakula yevi sajabibi, sato wapa mituwa lunkaga. Mituwa lunkaga, afuna mmeka. Simanye? Musinga.
Jukire je mitwalo nkaga kuliko okusosola enjala ajja mitu za mitwalo nga 10. Wasigadde 5. Rent ya mubanja wasigadde mmeka. Aina okulya akavili akachusa buli wiki. Nze nechera ke chikofira kyange nina nikula. Nenyamba lebitete ibyange bivino pakeri nina nikula. Sigula bizigo sikula kisigula mmeri sasula wensula. Gode wekola kokwe. Nga nekola ko biki? Igwe. Hey. Mbaye mwala butebe kolera. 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 Ne, abantu abamu akoma okuva ku kyeyo ngali mwala siufu siufu. Lwaki gwe ate olijula gw'omenye menya. Nze bisijja bikiriza. Ontwali. Ontwali. Aha. Oyinza okuba nga wasookedde oba Denmark oba Canada n'osookodde. Ndi kadama origini. Erinnya lyange eryenyumirizaamu. Abatuvuma tuli bakadaama, shagala, tebitulya. Kituwa n'amaanyi okukola. Era nkubiriza bannange bendeseyo abakyaliyo. Banyiikire bakole. Ekigambo ekimu tekikumenya nnyo ng'ofuna ssente eziwera. Ekigambo ekimu oli kyakuvumye kikwongerako bingi. Nzomanyi sometimes bwemba nkola emirimu gyange music antwaliriza nnyo obwongo. Nyinza okubeerawo nga eno we nkola ebintu byange ebitono tono mpolapola nga we mpuliza akayimba ko muyimbi bamuyita Yaket. Akayimba ko muyimbi bamuyita Yaket. Bakayita Water. Kati gwe waliwo akayimba akadde katera okutaaliriza ebirowoozaawo. Essimu yange ebadde ebeera nnyo mu nsawo. Headsets zibeera mu matu. Ebisele bisinga mbadde mbeera n'essimu yange. Nkulaba omenya amateeka oyagala owuliza nnyimba za Vincent Ssegabanga ate yakugaana. Siwuliriza nnyimba ezo. Onoonyaamu pulogulaamu ekuzimba okwongerako. Onoonyaamu nnyo pulogulaamu ezikuzikugira. Katwala omukyala asaali ku sita mulongo. Omukyala oyo agumizza nnyo abakyala abakula ku byeyo naddala abo abakula obwakadaama. Abaana abasinga bagumidde ku ye. Ayina ebigambo byayogera n'oddamu amaanyi agakula. Kugamba Ssegawa talina bizimba. Madde manyi omulesa ebbali. Ba akagambo k'omugamba bannange. Ssegawa sijja kumunyegako kasirike. Nange tonyega ku kyemyaka oba bw'otyo bw'ogamba. Sisobola. Kati kakati. Sister Mercy Martha. Soko sembele kwa neno mpola mpola onansonyo kubisawo konaye. This is your day, you can kneel there. Thank you so much. Oh my God, ani mukuru nze obukuru kubawa ngabo ndaba sister abakucheyo aina abana mpoli emize jo ku surprise nga nokutisa tisa abantu wajijjo wa sister. Si muzee gwange naye nga bwe nabanyonyodde nti okusinziira ku famire yaffe nga bwe mmanyi bazadde bange obakyogere nkya maama ye yali talina ssuubi kubanga namugamba nti sisita waffe akomawo mu ga 10 nga mukaaga ya ne ziyitako nambuuza omwana oyo olowooza kikyana asobola okudda ne mugamba ajja kudda tusabe nagamba naye nze ndaba ayinza obeerawo obuzibu ng'ebbanga liyiseewo ogw'ekkumi gugwako tugenda mu gwakumi nagumu nemugamba mabeera mugumu naye nze nga nkimanyi nti agenda kukola ki kudda ne muzeeyi nga kyekimu kyebuuza nze nga nkanya kubagumya naye nga twakirimu abantu ndowooza tuli basatu Eclair. Aba tujju baliwo kire ya buya. Oli omuto Eclair no Eclair. Nga bebaki ngono ya kimanyiko. Kakati yene musindi kanaje waka. Kiri. Kolele ba. Ba ke bigambo byo muereza ne bichi byo mwenyumiriza mu mbotu. Sister wange. Bas. Mwagadde ko kimu. Nti abadde muguminkiriza olw'embeera yonna ebaddengawo lwa nsonga abaana bangi bafuna okusomozebwa ne batamalako kontrakiti zaabwe ne badda nga tebamazeeko kabeere hafaya n'akolako kitundu n'akomawo naye yagumidde buli mbeera n'agumira buli kimu bw'afunamu okusomozebwa
ne munyumya abera relieved ye kati awona da relieved yani eh relieved yani afuna engeri ja kakkana eh relieved eh kakati awo nadda ku milimu je necho kuitya munyumirizamu nti asobodde okukola ebintu ebigenda okumuzimba banga future ajinonyeza eh anonyeza future ye eh ngena maso oh oyogadde ku future ne wabera wanzijukize yange nti erimatiga era sawa yonna tumanyi nti alina ekyamaanyi kyakola ekigenda ozimba obulamu bwe n'obwabaana be kubanga tatunuulidde musajja alina omwami we naye yamanya nti omwami wali naye balina okuyambagana mukyo naye alina okuyamba ng'omukyala baako baka wamugamba obumugumya amanye nti tali yekka baba wange oba baba waffe ate bivuddeyo kale baba njagala obe mukyala mugumu nga bw'obadde senga Allah aba akusobozeseza ngaoli oyagala okuddayo beera mukyala mugumu obeere mukyala mugumunkiriza oddeyo okole kubanga olina ekirubirirwa muli abaana bameka tuli abaana munaana lwaki asinga gwasinga omubeera ku lusege alina ensonga lwaki kiina ensonga yengaye ensonga anti kati ye muwala omukulu omwana oli tosobola kunyumya naye oli n'akugumya ebintu ebibye abantu abakulu n'oli ye mube bawala ate bali balinzi abasigadde abakulu omulenzi omukulu aliwo namulabye omusambi w'omupiira bola naye bw'omupiira otalenti twenkana oba azinga akusinga kale kati kakati taata tweyanziza nnyo okubeererawo abaana bo kuba ekyamazima mu bigambo bye boogera balagira ddala bakuziddwa baana ba mpisa era bakyala ba mpisa mu butuufu omuntu yena yena ali eyo waalaba eno emboozi ayinza n'okwebuuza ssegawa ega amaka wajjula oba wabulayo naye mubutuufu eno wajjula si bwe kiri taata mpuliddeko nti wabaddewo n'omukolo wabaddewo gwe tutwala mukitegedde abasigaddewo pe bonna bonna wano okujjawo ojjawo na mukolo kwanjula full stop taata yazaalibwa n'omukisa abaana bazaala mubalabye ono n'alongo nze ninnye mugana amaka ngenda kuvaawo nga ndi mulerwa mulerwa kiki kati taata baako obaka bowereza muwalawo neyanza muganda wange neyanzeege ye taata sooka byonna neebaza katonda abadde mwensonga eno mwebaza mbadde njogera naye ebintu byagisinga obungi nga mukwasa nnyo katonda kubanga yamutwala ati yalina okumuzza abwekitu bwe twali tumuza tetwamanya nti ali linnya munyonyi era tufuna ku kirowoozo mumaka muno tulibamu n'omwana alinnya munyonyi naye yasiba omutima kugenda kwe nampita na ngata taja kugenda usaini nje ne ntia kwa tatu kisazizaa mpe nganze ni mama na ngamba ni vota saini nge nja kufuna akulachi saini nge saini nge la ngeende ok ni ngamba ka ngeende ni ngeende kusaini nga kampu ni ya mtuwala itusoka tutula musomo na inga abaso mesa bali bakambwe nyo era nga bagamba nti omwana wo singa alemererwa nadda ogenda kusasula obukadde buna butaano oli okuzzaayo ona agenda nti olivia kuba olivia mumanyi akuze mulaba amutegeera bulungi nali simusuubira mbu omalirivu bwatulaze mu kiseera kino nenfuna obirekomenda ozo ba olivia n'abeerayo oba n'alemerera bwenadda ekyamazima n'omupadde saamugamba yalimu ekyejo bulamu bwenga omulaba engeri gyalimu erungu oyinza omuyita omunafu ate nga bagamba emirimu gyeri kyamazima mu kusoma bwobanga otidde tosobola kukkiriza kugenda awo okumanudda kituufu bakugamba totwala kamama mu nju y'abali tokola bwoti tokola bwoti toteekako bintu kyoyo kya lutalo nensayininga waita ennaku bbiri n'alinnya gali ndi ku mirimu gyange nankubira nti taata ninnye nnyonyi mukama kulia essimu neetandika okuvaako abawuli baluziganya nengamba izuku kati agenze
aina byatuka nankubira ko ntara katubudde mutuli wano neki basingo basomese nnyo ekyanera likiriza yensawo ya wabagamba nti kuuma ensawo yo oline bwoba omumanyi otya tomwansawo yokukwatirako lwaki nti wajja kuwa omukukwatirako ensawo ng'erimu njaga ate awanyise eyiyo yabeerera eye gw'omuyisizewo eyo atuke gyatuuse agikuggyeko eyiyo ey'enjaga akulekere eyiyo nekikuwanika omutima ekyo kimpanika omutima era nakimulumirizanga nnyo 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 nga tukyawuliziganya ku ssimu nti bagambe tutwala nsawo yamu beera mugumu nja kuba bulungi muwala wa ffoono kikyosinga omwenyumirizaamu mutuufu kyemwenyumiriza mwana mubereberye awaka wano ekyokubiri bw'abadde eyo talina gw'atayambye buli abadde akuba akasimu era ng'afubanga bw'asobola okulabika nti atuyamba mu nyamba ey'enjawulo ekyo nekyongera emikisa gy'okutangala ssebo kituufu nnyo ekyo kale kaakati mubutuufu olaba bw'okola ebirungi bakwogerako biki birungi maama maama waffe maama omwana ono obadde ŋŋamba nti alina by'ayagala okuwulira okuva gy'oli first born waffe mu butuufu owali taata gw'omukyalo oyinza okutyamu naye era osirika bw'oti omukyalo ono akugamba maama ŋŋenda bweru gwe nga maama emitima gy'abakyala giba minafu yasinga ennyo okweraliikira naye ono osobola lwaki tosigadde maama maama gwe waguma otya n'omuleka kati nange neŋumya omutima neŋamba oba yasazeewo ye agenda asazeewo kati namugaana era kijja kuba tekikyasoboka kituufu kuba yali oledde asazeewo kati asazeewo akukolereka surprise agambye bazadde bange njagala mbagweko nga tebategedde owulidde otya ng'omukubyeko eriiso tulidde essanyu lyamaanyi obadde omusuubira okusanga ebweru nekuga nkulamusiza se nekifo bantadde lwakuba mubadde temunateekako bitaala byamwe byokubiwata netambula neŋŋenda nze mbadde awo wabweru noŋŋamba ssebo nkulamusizza mbadde manya wofuluma nambazzi nti ssebo yagala kizina essaawa mumakaaga abadde bansibidde dda mu nyunga bambuzaabuza tebagala nanfulume olyaŋŋanya okufuluma mbu togenda leeta nkatwale omwana nga akugaana ofuluma ŋŋambye togenda leeta ntwale ebyotwala naye walaze mpaka n'ofuluma nga tomakigamba nze nina okubitwala nze nabijjaeyo nange nembitwala nga tayagala nfulume kulaba kiri bweru mukulaba emmotoka gwolowoozezzaki ninawo wano ezitera okutyama waliwo ebalaga era ndowoozezza nti balina gye balaga olwo omuganda waffe ono akuyise nga akugamba nti agenda kukulaga ki ate mpisa zansanze mu nnyumba nga ngenza okulabya ebyo ebintutteyo kati emwoyo tusanyusa okulaba naye mukuva mu mmotoka era simulabye okufuluma era simulabye nange mwekanze bwekanze kunsanga eri namwa ne mubuuzamu omutambula kiro yanti emmotoka yatwonooneseeko nesooka ojja obuuze ku bali bagenda oyinza ogenda kumbuuzisabako nga n'ekifuba nkitadde abako baliba bwebadde osinziddeko ono omwami nange ono bangambujanga ogenda obuuze ku bali abako bayinza otuuka mu lujja muno maana lwaki tebatuuka abakakati batuuka mbadde mmanyi abako tulina kujja mukwanjula nakukyaedda ssebo otuuka nekumanya ogenda okujja okuwanjula nga nakulaba dda tetukyaliko ebyo kati aha gomanya omugamba lwaki onzembeza abako nti sooka onkwatireko mbabuuzeeko bagenda onze kale kamala okuteekayo kana akante mbadde nkuteyo gwe sooka ojje nange nensembera mbuuze naye nyenza okulaba nga golodi wange anvaayo aliwo golodi oyo kati diamond yaliwa nzeno ate bronze yaliwa bronze yaliwa yaliwa ate kopa kopa yaliwa aliwa sitiru sitiru taliwo wulira gwe gorodi nange oba kati nze mbeere ki
Kali, mama, baki tanda jo simili da omwana wa uo. Noruva nyumba fe, tusibule kubamu mtufu mchala wa ambiza. Tuze mkubu, nga ochimuli mbongo agamba, mama wangi, mama wangi, mama wangi. Nyamu gambo jamu tukaku, nange nasi mati ni msajja wa ambiza, na eba kubamu mbongo kubanga mbotufu. Hei, wamuku za bulunji. Musimili lentanda yungiru gena maso, wakuliko na choku mga nukudayo. Ah. Hei. Nachonga njida. Ah, kale mama mugambe ebivyo bidija siwate byange. Na che chokunga nokubita. Musibinga kwa kwa mukazi mugumu. Mm. Bwabane kya sazewo kola chikola akigenda maso takisazamu. Mm. Era tali mugumu, singawe kwa muganira ntitogenda. Mm. Yandi badde na yati na ngamba yi mama nita dalachi bangani ugenda. Ne yali mukazi mugumu. Mm. Na sala wagende. Okay. Kati ya onorwe tusinza munga manti kutoda yo, uvada yo. Baka tichiri kumutimagwe. Chutufu. Ila sinza munga na uroguvumu guayina. Ila boyalago kusoka. Mama. Ila mwela zoroguvumu guavade na bo. Okay. No mugu minkiriza. Uvavade mukazi mugu minkiriza. Yubi unabi ya kugambi singata vade mukazi mugu minkiriza. Kale, n'ebigambo bya mama ebyo birungi namwe mwena abali eyo mbasaba mubiteke ku mutima era mubitwale nga muganda wa funo mwabera muganda wamwe nzaba mukyala wange si waki mbutufu asobodde tulage atuanze kifananyi ekirungi na tulaga nti mutufu mukozi ateera waddala kale bwaina byomuyizeemu muyigireko kozi nekyo nebaza mwami Segawa mulamu wange mwami wange bwe bali kubeera musajja mwesimbu ate nakozesa mazima nalabira okulaba okumanya ndabye nnyo programu zo zokola nazo ziyigiriza ofunamu ekyamakulu kyoyiga kuba abaana basinga tubeera ku byeyeeyo ku YouTube ebiseera ebisinga byebitumalira obudde noonyamu puloguraamu ekujumira ekuwa amakulu ekuwa puloguraamu yo mbadde sigisubwa n'eya mulungu babiri esaala Amina, webale nyo kulaba nyo kugubeno. Ule nasigaro labo bandi kaya kasendi kadati. Kalike tata. Ni kali. Nziza. Kalike nzo yore nsonga. Na kuto. Akasenda kakadata. Nyenda kumara wiki sibili nga sikamu ure nsonga. Tuge na mara wiki sisatu nga letu uploadinga. Kachiteke za gena bata ina charaba yo chipia. Na inga tuja batu kamu wanga tuzimu kwa uploadinga. Encha wendi sanga yu. Ngo kabanja, kali. Mwe wale kulaba, mwe wale